Mosabiri jetu kubia mabega injini za mato tano chizuri duanga zezaka biwa kubavubi ya baba genze. Kunyanja haka ungezo kufuba. Kawajisi wabawo ingi ni ya mungu mzee chitubamba ingi mbili. Mzee joje mwa mbili na eva mba ingi ni ya mkulu sabani ala eva mba ingi ni ya. Bano baku mwaru gwenda chivanga mubizinga vye sesengo bubibuno. Buli kunyanja na rubale. Tubamba ingi ni ngerimu wiki sato. Miezi ebiri, miezi esatu. Kati nubirango chewunya, ekizibu kiriridawa. Chiri mufaba bubi. Waliwo omuntu ali eyo atusoma n'agamba nti kangende nsibe kati abantu kubanga babba mpya zokka. Mwingi ni waliwo amamiliyoni munda n'ekitundu. Tusaba gavumenti etuyambe. Abantu babajjane. Abenna kibanga bokka sibe bakaba wabula n'abeerukuba ku kizinga kye Bukasa. Ate buli mwaka bayinza okutunda emirundi ebiri. Nenge tulina magezi gonna. Wafe tusindika yingi ni kumatu kumazi kagende kavube. Uvoli yawe singa wakubide simu njiliyatuwe balibidia kuchi. Ye Haji Ayubu Ngobi anyumye ngeri ya biwako injini za mato bili nga kina kitadde kubavuba mukene mputo oluvanyuma lw'okubula abantu ne bayingira envuba ya mukene keza nti bannaffe abayingidde mu mulimu ogwo batalina yingini ne babanga balikozesa omukisa ogwo ogw'okutubbako amayingini. Ye David Mugisha ayagala amagye gongerwe ku nnyanja ng'okuva ebikwekweto ku nvuba embi lw'ebyaggibwawo ababbi b'eriisa nkuuli. Mabegako amagye gabadde we gali ku mazzi nga tewali bubbi. Naye okuva ebiseera bino byonna amagye we gaawummula ku nnyanja tutawaanyizibwa ababbi b'obutimba, ababbi ba yingini. Kyokka waliwo okunoonyereza okukoleddwa abakirimu nga fishing company ne bakizuula nga yingini zino zandibanga zitundibwa mu disitulikiti ey'e Masaka. Timbu bwe batwala yingini babanga abadde Kenya ne bamala ne bayitira eyo ne baddayo mbu e Masaka. Omugagga yingini mbu azigula miliyoni bbiri bbiri oyo naye omugagga tannategeerekeka amannya ge. Ssentebe wa LCA okusatu ekyamuswa Steven Kavuma asabye bakulembeze banne okukwasisa amateeka. Nsaba nga Kalangala etteeka likwate tulitekese mu nkola. Ffe nga Kalangala kuba sijja kwogerera bitundu birala. Ffe nga Kalangala omuntu waabanga alina kibanga gye baamuwandiikira gye yasasulira layisensi tekyandibadde kituufu ate kuvaawo kugenda mu kitundu kirala kubanga empuuta era awo zibeerawo. Nkuba Samuel yakusakidde eggulu erino ku Lwabukedde TV.